Masiwe mtia balunja abe kumbide Kroutudi uji, ama nyawa mpita Kroutudi, elanga njaga onkwese guno mkisamba, uzeko yonaje msinzi lukwanga mwe kumira Kroutudi uji, mbeba zena mwena mwena aba subscribinga ku YouTube channel ya Feno, mbagala nyo, atela uobe elanga tunaba subscribinga kuweno YouTube channel, mwana mama ama subscribinga, ama ulirego na gona ogasanga wana. Nenda kuma tandikane mbozi, yomusajja manyikidwa nga Khalid Alumeri. Khalid Alumeri, wetuoge ya right now alimu gwanga Uganda. Khalid ne familia yotu abalabyeko kwe airport nga bakatuka mu Uganda era nga munange baba sanyukide baba kubide ngoma ne baba zinira amazina amaganda nga baba niliza mu gwanga lya tuli Uganda kyasi ngo tuletele okumanya Khalid ne family ye chavaka video ke yali kodinga nga sibula omukozi we amanyikidwa nga Sala era nga munange yamuwa ebirabo bingi oba yamu surprising nga Sala amazo mugamba Sala yagamba Khalid ntina yagala kubanga akomawo e Uganda rasonga yaina embaga bali bagenda muwasa obwo kitegeera ebyokubeera ntino yali akologwa usigalo yali agenda kubanga abivamu atandike obulamu obubwe ne bawe okitegeera of course yaina okusibula ba boss beno kubanga abagamba langa munange ba boss bawulira bubi nnyo nnyini ddala okubeera ntino omukozi wawe oba usigalo wawe agenda kubeera nga abalekawo Khalid agamba ntino Sala we yajira mbulamu bwawe omwana wawe omwana wawe yaina emyaka ebiri naye katwetoge ya right now omwana aina emyaka munana obo kitegeera so kitegeza Sala abadde neno family yali neno family okumala akabanga Khalid ne mukyala we basalawo okubeera ntino embaga ya Sala bagibalirira era ne bakwata akasente konako na Sala ke yali yetagisa okubeera nga akola omukolo ne bakamuwa ate era tebakumako ekyo ntino okubeera ntino bamuwa sente ezikola embaga ye Bamusuubiza okubeera nga bajja okubeerawo bulambalamba ku mbaga ye. Ensonga lwaki twalabye Khalid ne famire ye ngeze Uganda. Ovich kano ka video kasanyusa bannayuganda bangi era nga munnange ne bakadamu abamu oba bawusigalo bagamba singa naffe tufuna babosi we batyo abalungi abakwagala kozimuweno video balaga nti no. Sala akwatagana bulungi nnyo ne babosi be okitegeera so nabo basazeewo okubeera nga bajja ku mbaga ya Sala era nga munnange. Tugenda kuba tubatusaako byonna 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 kansoke mbawo ka video tukomawo. Thank you.
Wembaja yeo ngenda kubamba tusako amauli da malala. Mauli ya malala gembalete de ngenda kubamba tusako embozi ya mwana mwala Spice Diana. Spice Diana wetoge ya right now utali Mugwanga. Spice Diana ya genze ku Mugwanga liye Tanzania. Elanga mnange. Bantu banja abawereke de Spice kwe ya port. Elanga MC Kasheshe ya badeo vlamba lambo kubelanga awereke la Spice Diana. Ne manager Roja na balala banji. Ababa deo kubelanga awereke la Spice Diana kwe ya port. Okubera ngafune nyonyi agende Tanzania. Weyatuse Tanzania kuluya Diamond ye yamwaniriza Wasafi Media yabadewo bulambalamba. Okubera ngejuvisa Spice Diana nga bamujjako interview waliwo na bulambalamba. Mwana mlezi Mboso yabadewo okubera nga yaniriza Spice Diana eranga mnange. Very soon tusubira kolabo makatiga Spice Diana ne mwana mlezi ono Mboso. Spice aizo tu surprising nakola kolabo ne Diamond Platinumz. Bebe bige na maso mbulambwa Spice Diana. Sigenda kubera nga sikao wano amanya sigade nze Crow Trudy. In case wabera nga tunaba subscribinga ku YouTube channel ya Feno subscribinga. Ama uye gona gona aga kabio gasanga wano. Mbagala nyo, mwekume, mwelawa.